Tuvuddeyo ebintu bingi nnyo ebibadde bitambula mu eno week nga yomanyi tutuba tubatuusaako byonna byonna ebibeera bibaddewo mazima so tugenza oyingira mu eno week yonaku radio Sheebah ina interview gye yabadde akola simanyi oba wagirabyeko nagirabye ayina ebintu bingi nnyo ebyenjawulo bye yayogedde abamu bye twale tutamanyi naye ffe tubaawo wali we tunoonya wali wennyininyini we twagala wetwetwagala wekyaffe asaawo wennyini yagenze n'ayogera ku bintu bingi ebyenjawulo ng'ayogera engeri ku bayimbi gye babeera strong engeri nabo gye bafuna ebizibu byabwe awo wennyini yagambye nti guno omwaka mu myaka gyonna gwegusinze obeera omubi tegumutambulidde bulungi n'agamba nze wenasinze ofuna omanyi njagala nnyo ebintu nga ngenda kifuna wenkireflect So aina kyeyakonyeko n'agamba nti omuntu omu gwe yali asinga okwesiga yamubitrayinga ekiro ng'enkera balina shootinga muwoomya yabadde so open n'agamba naffe tuyita mu bizibu bingi yagambye yakaaba teyabyogedde ebyo naye yatubulidde ku mbeera gye yayitamu yakaaba that whole night yakimalako ng'akaaba nga te the following day balina shootinga video eyamuwoomya era weetegereza eyo video ey'omuwoomya nze olwawulidde ekyo n'enzirayomu eyo video ndabe yali atya yatugambye ne mu process ey'okuba nga te bashootinga eyo video yagendako mu bathroom washrooms n'akaaba then oluvannyuma statafa nozaako ka makeup abantu olina basanyusa togenda kujjaato bakaabirire munange bwetutyo era weetegereza amaaso ago abantu batula ku social media okwo nga tuli happy Yeah. Tukola skits ezo tufuna likes ezo social media naye oba n'ebintu ebikunyiga naye nga because you inspire people sometimes toyagala kulaga bantu nti nawe olina by'oyitamu ebikuluma but omuntu nyiza n'okubanga wenzidde ano okusonga nebadde binyiga but nensinika wano ki kumanyi naye nga mbabuulira amazima celebrities oba abantu abali mu limelight bayita mu bulumi obw'amaanyi abamu bafaani baabwe bwe mutamanya gola vidiyo eyamuwoomya naye kunyumira n'akayima ne mugira naye nga bambi webale nnyo kintu ekyo Sheebah kyayogedde kitufu nnyo kitufu era awo wennyini wenasinze okukwatira ddala ddala naye nga tetugenda maaso nga tuvudde ate mu uganda nga tuvudde ku Sheebah kalungi by the way nga tetunnamuvaako Sheebah yavuddeyo n'agamba mu eyo interview yennyini nti agenda yimba ennaku eza ku kivulu kye kino kyalina ano ku Serena abamu kye bagamba akabeeyi biki nga tuyimba buyimbi ennaku eza bbiri yagambye nga tuyimba live banga mulimu ne CD yagambye agenda ayimba ennaku bbiri kati awo simanyi naye ng'ate ensonga yeyabadde nti alina bafanizi bangi ate yatandikadde otunda tickets weyatunda tickets n'alaba nga like waliwo abantu bangi nnyo abazaagala n'agamba nedda olunaku olumu terujja mmala bano abantu bantu bange n'agamba agenda ayimba ennaku eza bbiri awo ku Serena naye ng'ate tuvuddeyo we twava ano twabalekera akayimba ka lift yakusooka otubuulire omwana wa Davido byakumyewa omwana wa Davido abamu bagamba teyafudde abala bagamba yafudde which is which tutwale ki amazima gali nti yafudde mwana yafa polisi ya Nigeria yavaayo it was on Tuesday yavaayo neconfirminga era nebebekule gyo yapostinze yapostinze ngawakata eddakiika 19 abo nensoma mu comments nga tibagamba vaayo naawe omwana teyafudde so bibuzaabuza saabitegedde bulungi naye ng'ate polisi ya Nigeria yavaayo ku Tuesday negamba kiri confirmed omwana yatuva ku maaso era nekwata abantu ba house helpers house managers abaali ewaka nebatwala banyonyole bulungi baali batya kosi kyagambibwa omwana teyagwa mu pool immediately nafa yamalamu ebbanga so polisi ebayetaaga okumanya eri ebbanga lye yamalamu waliwa okay kale tukolemu katono bwekati we coming back in a bit